government bwebenga yagala okukolagana bwebanga yala kukunonya bafere erina kolagana naffe ffe tusobola okwawula nti ono bikola byakola bya kifere none bikola byakola by'omusumba omutuufu ekyo ffe tulina moral authority si police teyina kye bayita spiritual meter ndowooza kye kigambo ekyangu teyina spiritual meter esobola geza busamize kwawula busamize na bulokole because all these are spiritual matters that cannot be handled by the law. However much you want to legislate, you cannot, because it in measurements. Feba kugu, fetu bisomye, fetu bibaddemu, fobamu kufetwali basamize. We know what it means. Tumanyi omusamize byakola ne byatakola. Ne mu basamize mwennyini nyini ate mulimu abasamize bennyini. Haine mbera muna abasamize abafere. Mu basamize. Fetu sobola bawula. Kakati negwe musajja wattu bakuleredde buletezi nawe ng'oyogera bitaliyo. We can't accept that. Manya gange nze Pastor YAZID Muwanguzi nja kutwalwa musaako bannayuganda mwenna gye muli nyere Mukama waffe Yesu Kristo era kwebaza Katonda olw'eggwanga lino kubanga eggwanga lino lya Mukama era twebaza Mukama Katonda n'obukuumi Katonda bw'ateese ku bannayuganda. Omukulu wa poliisi yandibadde atuukirira akulembera abasumba mu Uganda. Mu Uganda akulembera enzikiriza y'abalokole ye presiding apostle Dr. Joseph Serwadda namwebuuzaako bulijjo awabeera ssente namu bwabeerawo n'ebicupuli. Kyova olaba tosobola kugamba nti ssente zonna ncupuli. Dola ye ssente eriko katale k'ensi yonna. Waliwo dola namu waliwo ne dola abakola dola ez'ebicupuli. Ziga commander in chief kati yo yefudde enoonyereza ennyo ekyampadde ennyo ennaku ye mwogezi wa poliisi okuleeta amannya g'aba victims n'ataleeta ag'abano ababakuulamu ssente abakuuzi abafere yabasirikidde kitegeeza abalinamu interest kitegeeza ye mukama waabwe tayagala kuboogerako bw'abanga akyanoonyereza lwaki aleeta amannya gaabo ba victims nga takyanoonyereza lwaki ojjayo story efaanana bwete eri very sensitive mu lujjudde nga tonnaba kunoonyereza kimala. Omwogezi wa poliisi ne poliisi yonna ngiteeka ku nninga ereeta amannya ago mangu ddala. Otherwise abantu bagenda kudduka ekkanisa nga balowooza nti buli kkanisa y'abalokole enfere ate ng'ekyo tukimanyi gyebiri teri atakimanyi abafere gye bali. Nze bw'ojja olwaliro poliisi nejja nembuuza nsobola ogiga nti gundi mufere ne gundi mufere ne gundi mufere. I can speak on air naye okukola blanket statement olinga ng'agoba abantu mu makanisa g'abalokole ekyo baakitandika dda ku mulembe gwa Afande Kawesi ng'akyali commandant wa Kampala Metropolitan nga waliwo TV yo yali erufudde lutalo okuddira abasumba nga buli lunaku kubeerako article buli lunaku ekwata ku pastor and their intention was demonizing the title pastor. Some of these people kibaliko demonizing bakolagana n'amadiini okulwanyisa kye bayita obulokole. Abakulembeze baffe poliisi munyoonya abakulembeze b'abulokole mubabuuze amagezi ag'okukola bo bennyini babamanyi abantu tubamanyi naye gwe genda eri abakulembeze webali bajja kugamba nti oyo mumunyonyerezeeko bona amunyonyerezaako jja mulaba ne temugwira basumba bonna kubanga ffe tusabira eggwanga lino okuba bwe riri ffe tubasabira ababbi abayekera abantu bonna obutabaawo tusaba mirembe tusaba mukisa tusaba bukuumi tusaba ebintu bingi nnyo bye muyimiriddemu enoonyereze ng'eyita mu bibiina ebigatta abasumba tusooke tukakase kyoyo gwoyogerako musumba so si kuva eri n'ogamba tulina abasumba be tunoonyerezaako ng'ebibiina ebigatta abasumba weebiri naye nga teweebuuzizza na kumanya oba oyo musumba bwe noolangirira nti abasumba twabakwatidde mu byamalogo
tuyina abafere bangi abafere tubalaba abamu bambala n'ebyamagye ne mulabira ddala nga mufere nga bwe walabye Kawempe oli yakuddeyo nga mufere n'ayambala uniform n'akuba abantu poliisi nemwegaana amagye ne gamwegaana naffe tuyina abasumba ng'ayambalira ddala essuuti n'akwata bayibuli ne mulumuyita omusumba nga naye mufere ng'abasomesa bwe balina abafere nga bannabyabufuzi bwe balina abafere n'olwekyo poliisi ng'eyambalagana ekwatagana n'omulimu guno ogw'okunoonyereza esooke ng'everifying kwe tunoonyerezaako musumba yeegatta mu busumba n'abasumba ba kibiina ki